Timu siji chusezza era timu gena kusigalanga bwe yali. Omusajja yo siye usere bugenya timu gena kusigalanga bwe yali. Tugenda kulanga tufuna obuwanguzi kwawo. Tweteekateeka kuva luli twafunayo mpira gumu gwa ligi gwa Firemasters tugeza kulaba bwe tuyimiridde. Tugenda mupiira nga si mwangu kuba tugenda kubeera tukyadde tetumanyi mbeera eri bwefaanana ki naye ndi mugumu manyi nti abazanyi bange balina okusoboza okuyita mu mbeera eyo tujja kufuna obuwanguzi. 18 ttiimu tekyuse, ttiimu nga bwe yali bweri okujjako nti twalina obuzibu. Peter Ssenyonjo yalwala abadde yakawona ennaku bbiri emabega tajja kusobola genda. Kapiteeni yo waali kale buzibula bwe tulinira kwa Masaba Simon. Genze national team twagezezza okulaba nga afuna ennyonyi asobole okukonekitinga gye naye ekyeyeka nakyo kiremye. Kale tujja kuba naye tumuleke emabega. Tujja genda ne South Africa Air ennyonyi ejja kuba eva Entebbe kumakya saawa 2:00.